Thomas Matthew Cook's miaka abiri ejobukulu ye musajja agambibwa okugezaako okutirimbula Donald Trump. Babadde akuba campaign kumpi n'akafo akayitibwa Butler mu ssaza lya Pennsylvania. Mu kiro ekikeesezza olwaleero okusinziira ku kitongole ekikese kya FBI, wabula ng'ekigendererwa kye tekinnategeerekeka wadde abali mu kkobaana erino. Mu katambi nga Trump akubwa essasi kalaga ng'akuyega abantu. Wabula oluvannyuma ate amasasi ne gatandika okuvuga, era ekiddiridde be bakuumi ba Secret Service okumwebungulula okumujja gy'abadde waggulu. Nga kitegeerekese wali wakafiiriddemu n'abafunye ebisaga abalala babiri. Kumi ba Secret Service okumwebungulula okumujja gy'abadde waggulu. Ekitongole kya Secret Service kivuddeyo n'ekikakasa obulumbaganyi buno nga kiyita mu Special Agent Kevin Rojek. Era ne bakakasa n'okuttibwa kw'omulumbaganyi Matthew Crooks ng'ono asangiddwa n'emmundu ekika kya AR Style. Trump oluvannyuma avuddeyo ku mukutu gwa Truth Social Network n'akakasanga bwali obulungi n'asasira n'abalumiziddwa mu nkyuku eno. Wabula ne President Joe Biden avuddeyo n'avumirira ekikolwa kino. Kinajjukirwa nti America mwezi gwa November omwaka guno yakubeera n'okulonda okw'aba presidenti. Ibrahim Sebunya, Delta TV ya Masukuru. Mwezi gwa November omwaka guno yakubeera n'okulonda.